Lutindo wano kuredia siba pita chibazo mstudio za jiwe kwa njudi do sibiye yote ya ampulidize ya kuzoro alerowe vale uona uosinzi ilo tuuliza tukwe wazo kubira ngo kula wote pita kibazo nembira mstudio za Radio Simba nina Richard Baguma nina ne Ibrahim Semujunga na mbaka wabantu bechida Richard Baguma muna maulire yetegereza n'okwetegereza obufaananyi bwe bamukubye kafaanana kati abantu deko smiling obabantu deko Baguma buza abantu nga bulijjo ntandika n'obuyinza obusingira ddala obungi obwa Katonda nenteekako n'ekisa kye mwebaza ku lwaffe n'abalala bonna abatuuliriza beebale abatuuliriza mbalamusa n'ekitiibwa n'obuwombeefu mwebale kutuuliriza n'abatulaba na tusiima era tusiima bwongerwa Semuju buza abantu awiza Radio Simba osobo ne banyabo salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu mbalamusiza mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekitiibwa ampuliriza Lutindo wetuyingiridde mu studio olw'eggulo lwaleero Mwami Yoweri Kaguta Museveni agobye executive director wa KCCA Dorothy Bulamu Kisaka amugobye n'agoberako ne engineer Luyimbazi deputy we n'agoberako ne Dr. Okero no Elias Lukwago luli yali amwogerako anti oyo Dani Okero ndiye dentist bamu okubeera head wa public health n'okuguja ndiye bana bamutuma be bamuleetera ebizibu Richard Mwami Museveni anyigidde kinga kimutwalidde banga this is not usually his mode of acting PR nedda ali DCC Museveni report yaze nga kuchikweru endala yaze mangu ajiji na ajireta nga waliwo abalina okukolebwako Semuju report simanyi ne paramiti bajibako kopi Ijija our permit annual report. Annual, okay. Kati bananyini bazo. Kwaka ne mayor yabadaje etagako, Lord Mayor. Ndulina line deputy Lord Mayor na gamba tulinda report. Ni najitwale wa president. Na report elimu recommendations nyingi. Zijja kuba muziraba. Na ye isokeddwako ya kubagoba. Ne sikubayimiriza. Ne okunonyereza. Biri bibiri. Kubagoba n'okugamba ebitongole bibanoonyerezeeko for criminal negligence obulagajavu now first of all njagala mwebaze president nga bw'ogambye yebale okukola mu bwangu nze actually okwawukana nawe Baguma ndi mukwebuuza naye lwaki this time ntandikidde kukwebaza nikwebuza nako kakujje naye katwebaze then twebuze kitezi nze ndowooza waliwo abagenda nga bo mu bakulembeze baffe abagenda kutuukwebwako obulumi olw'abantu abaziikibwa ekizibu ekyo bo nga bo they are going to have personal pain ku nsonga y'ekitezi kuba omutonzi waffe tali yanguzi ekyo njagala nkiveeko ekyokubiri kati ogise PR story angle framing ekyuse kati framing ya story egenda kukyuka tugenda kubano abasatu we wogendera okuba mu ngalo by the way Dan Okero omuganda wa Jimmy Akena aha we first of all abo abasatu bajja kufuna emirimu emirala bajja kuweebwa emirimu emirala Luyimbazi bamugoba ne mu UNRA omulundi guli yali ku management ya UNRA gye bagoba oluvannyuma lw'okugaba oluguudo lw'ekatosi bajja kufuna emirimu emirala kuba abakozi balungi bajja kufuna emirimu emirala ekyo tujja kukiraba ku luno
baino kukora chi mchala chisaka ya badachi kilida first lady kumikoro nga mukaga back to back and ajaku back to back ajaku wacha mchikirida kwa mkozi murungi sinka na bachara mu education ni. So echine chikore duwa chabi abu fuzi techiri tekiniko wadeba gobya technical officers na hiti chiri tekiniko chabi abu fuzi ila okunonyereza chisoboka nti kuja kugama nti tebaina criminal negligence chisoboka hii au bandi badeba ba suspendings you can interdict but this is dismissal. You can also dismiss hii options zovira nazo kati waniwa abate kwa kufune jemirimu ila miyeze satu upanje kubia mirimu bagifunye Ampuliriza rutino manye chinsesa mchala chisaka ya vera wo for some time nga contract ye tebajiri ni uinze neru imbazi nga bweri nkola ya kunu nebatambula nebagenda kwe wase mjue wabaguma wagundi buli aloza nti aina influence nengo mkuru abalese wonga tari ni uinze contract nebera yo mkwano gwangomu yali ava kusoma sija kuogera uwa simanyina kumanya nti mkwano gwange but at least tuogera bigambi Kampala ni bikitandiko ganti gundi omulimu agufunyi agena kufuna promotion in rank wa maje sebuju nga agena kufuna promotion in rank ave ku rank kwali yiyongere ku rank edako afune no omulimu ogwo mkazi watu natandika no putinga together team naganti baguma ichintu chino kwetu chikuata ngo soboro kola voti ni voti ndiye gwegundi rio our mutual friend with baguma ono bamu nonya ni bamu approachinga anti gwe oino tukolera bino ne bino wa manga sagala kubyogera kubolu na byogera nga abantu bafitinga ine erinya kati nga bamu approachinga naye waita wiki nga bili nga bamazo mu approachinga contract ya mchala chisaka na ibira renewed kundi tubuzo mkuru ya badechi ulina afuka anti auntie, the tiebreaker ya badem and it is very interesting nti we yasinka na mchala chisaka mu meeting ye na mu buza nego wavawa mbonya abonya uwajia kuno ukoze bino na mumenyera bi yali akoze bichamu mchala chisaka ni hiye tonda na akaba bamalo kaba na mbuza na yewava wato na mbu ulira jewava na mugamba nti nze tata wange yali honorable bulamu yali we busoga sijukira constituents doctor president na mugamba nti guli muwala wange buli joli muwala wange nga tombulira nana nti tuogere na tukobe na lusoga story ni chuka bogera mu lusoga namuga nti nokuva no lwalero challenges zo zibadde kyono nazi breaking it down the president changed the supervision at KCCA luliba ali supervised by minister wa Kampala after that engagement on the sideline it was a prayer meeting wegwa ono nafu nomukisa nayo gera nomukuru omukuru nayo mba namu muvuma namunyonyola nakabamu naga what naga nti chichi naga nti naban supervising gate basobola te bantusa naga nti the instruction is coming you will be moved te chali chipange I don't know okumusinkana wali Mbade mbuza bubuza. Mbade mbuza bubuza. Na mchusa na chusa management ya. Kuri ya rita manchita awe. Na mganti okuva nuru alero. Ogenda kubera supervised by head of service. Togenda kudayo kubera supervised by politicians. You are now a public servant. Done. Kakati umurundi guno. Oyo. Bamu ututenga mwanga. Semuju. Wete giki kugenda kukora anti kati che wayaga rize embassy nze siri musa oho mbade ndo zana uri kumirumi kwa kesi ne dasebo maguma lianyonyo de okusoka sina okutegera lwaki chisaka
bamuchusiza nja kuba nkulimbi naye mukatono kemanyiko president Museveni tenza kuwange byachitezi yensonga lwaki bamuchusiza olumu abayensonga endala nga yabadde yakulinda Brigade ya Sebagalo bakati bamu wa Meja Jeno teyakoma au Brigade ya Sebagala amaje yagayingira kubisera byami bya ya Uganda Army baamini awe bali kulutinga nga maje ne titokero nga baba wandikira Lugazi eje yaingirira amaje bwe bajja ku government ya amini ne baba kunganya emengo Republican House ubudde ebuziba nga babuuza ati mwe mukola ki wano nti batugambye basirikale bonna tujje wano yababuuza nabagamba nti mubatwale Luzira Luzira babuuza nti waranti eriwa nti mukubire gundi yabasinisenti ejja kujja nawe bateeka eyo kati Brigedia Sebagala nabeere mukomera mpaka lwe yavaayo nga titookera awambye gavumenti n'ata abasirikale bonna naga abagalo gena musiviliani life mugende abagalo okutwegatako mu government mutwegateko kati ye naga na musiviliani life yasibira mu nsiko nafuka deputy wa Ivan Koreta naye njagadde abantu bamutegere yani yali ebihanga nga yakulira bihanga mitare training. Kakati nga kazini Museveni yagala nyo kazini simanyi yo musirikale Museveni gwe yali yagadde nga kazini kazini bwayagala ne genosale aho no muganda we namba basirikale ne sale musirikale sale muganda watera musirikale namba musirikale muganda obo mwagala pita izo gansagala muganda wange kati Brigade ya Sebagala bali bihanga bisere yo kazini yali agena kuwamba government kazini ebihanga yes ere misanga ya mvunanya ogwali mu creating a brigade yo most nail bali actually no ku moving amajenga command and chief tamanyi bali bagenda ku sentence nga to death kazini nga tabimanyi botwani kasole mu observer na akaba na dukire wa government kiro kavuma sawa nga bieze kiro do ayimiriza court martial ku sentence nga enkera ne brigade ya Sebagala bwabali bihanga kazini nga ayagala bateke yesula semakula wali ya basirikale nga banji nyo ba training leo nga basuse namba nga baweze 13 nga banji nyo Sebagala ali mu crisis kati kazini nga yagala abongere ko babere kanana nti yali eri alwanyisa ADF kalona mwanga ni 13 tezijawo kati Museveni na awereza radio message nga chusiza Sebagala asindis yes Brigade ya Sebagala okuwakanya okutraininga basirikale ngati babeta gokulwanyisa ADF nenga je watrainingire 13 eziliyo tezijayo nyo nyagala yo kanana kati the story yendete ya baguma ya gambi bwe bajjayo Sebagala ne basinika yo semakula Sebagala bali mune kongolera ja Kampala na Luisa mukubira amuga goba debi hanga ti mzee bambe ti yategedde nungyogera mazima nga muna maulire mzee ti yategedde kakati ne jangu najja kati olumu Museveni abikola kusinzira kubani basinkanye Avitas Tibalimbasa okufa Avitas Tibalimbasa yali university kutelenga secretary ya Makerere yagamba banne be yaberanga nabo Kampala club nga mazogwa kuwa MP nga Museveni abasinkanye amuwadde wa minister oli mulaba yennyine yani gubama ne bawa avech solo wa Avitas Tibalimbasa na tumia naye masuti nga agenda kulayira kati grupu yatwala yo liyo mulayirinya ndiye labidde ne bagana nti ono awagira na VSG atutawanya bava Museveni ago yawadde awagira VSG bwenjagala Tibalimbasa balangirira cabinet nakola pusinga nagenda ensambya nafa kati so okulonda kwa Museveni abantu mu bifo tekusinzira nnyo kuba muli mbe yali badde yagobedda olwebyo byebogeddwako ne kati kisaka tekuongoli ensonga endala zaatatuukiriza era ebyo byagobye ne Jennifer tebamugoba nyo lwa mirimu gya KCC nibo abawo abaali bagamba nti ono tukyamwagala wantwagala muntu mulala kati kisaka nze ndowooza kikiri baguma kyagala nti guno omulimu gulina agwagala Peter
nzenari MP wacha dondo East chitezinga mweri 2011 2016 World Bank anefurumia report ngegaba di commission inge chitezi FC disaster vionyo gira ku 2011 2014 So chitezi tia jude nga chisaka ya kulira kesisi yeti. Tia jude. Kaya ya zisabantu nga chisaka ya limu. Ori, nze chitezi. Na mugenda kukumibili. Abili kuminatana. 2015. Yes. So chena wadeng kugamba, ni chena ringamba, ni yamba chitezi ono. Tuli imba. Mwetu mwoleka kulevo ya kesisi. Chema deng kugamba, ni chino chabi ya ufusi techiri tekniko. So kati kenzi kilisiganya nao ni ngambi simanyi nsonga adise ya sewa gana jitegera ntuli ya yagala kutweta wantu training maje manji kuata government kati chisake chimugobeza simanyi nechebasi nzira kumuronda si chimanyi kubanga msifini rumu alonda abantu newe unye naliko nofono pondo ku TVM nga ye unye nduwa chisaka wa mwomuli mwogu nga ganti ali incompetent that's the word chie ya kozesa ukusoka tali nyo Talina nyo lenzi ya byabufuzi. She's not political. Omulaba. Nele eti lindosa. Bada izi. Ntaso wa kuhiga. Olaba Jennifer ya luwa byabufuzi ngechibuga chichankaranya. Neyonu talina lenzi ya byabufuzi. Pure, naive, technical person. Nigo baju ya gamu kule bintu na wikola. Musabi ni mchibuga taso wa kutekamu. Ngato ina yo value ya byabufuzi ne mujo mugatako. Kuwanga aba kuweba zaachi. Chovola Museveni neba minister yobuli yagwa mugoba kuba minister. Nkuwanti uba minister ninga tuena chocho. Tosoba nakuye komiyo mpala midyobo genda kunga saachi. Kuje kuba nankabiru abawo na olwenzunga. So kati nze mukulozo kwa ngambe tsinaba ngamu na mauli yokufuna. Kitufu. Chenyinza kusinzia ko gamba nyo che kigobeza kisaka. Naye chenka kasa teba mugobedde kitezi. Yee kitezi ateko kubanga yasanze bagala kumugoba. Kati bana wagenda yo abatu wala yo gambie avitas tibali mbasa ni mamu meetinga msebe na meetinga na meetinga na kizo muo kwa minister na agena na agule suti atine batu wala yo nori yomularo nubaguma tewa kuwa mmanyo msaji yo bapa mchitundu chechimu cha achisolo kati abatu wala yo lina wu group na ajisinka na nedayo kati bana wagenda tibali mbasa ya babu uza kuwe na munga nti oli msaji ya wagenda vesi je mkaruru kati ate group na nawaga nti oyo banga ya wagira vesti nabone ba confirming na goyo gonjagalo ye nyinyi ya wagira vesti kumurundi guno baina go bawo kwa vice president na anyumia nebe ya nyumia nabona aga nti chiwedde neke uwe ne bateka o security ekakasa nti bamuwadde nga security weri akakasa bamuwadde na anyumia nebe ya nyumia nabo ulina nganti hategedde nti baguma ba muwadde oba vice president konsa nga he's a far cry nga ntia abamaze ntigwe itake uwola be nga saini weziri so kati ya mseveni twage ndo kutuka nga teba bututte teso kati ya mseveni bwe bitambula asinka na abantu no but mawo yali afunya obwa prime minister ni mula na agamba nti addayo kwebuza akola ati je ino kuddayo kuzza report na atajizza yakomawo nga constitutional affairs minister oluvanyuma lw'emyezi kati sakache ndoza kubanga nze Peter amuli bambuzanga bakupame nibanga nti kizibu kya KCC nze mukrozo kwange mu papiri yokole tekali ayo bateka yo centers za authority nyingi buli omu avunana gwasinze babaga ndi kwago gwovu deke byo kitezi Museveni gwovu deke byo kitezi minister gwovu deke kisaka nze ndoza okutereza KCC yeta kujira ninga almost singa district weziraninga ngeina obukulembeze obulonde ne technical people nda woboge na kubole tubate tujizizayo waliwe yali andika kati olokubanga ino local government twenza ganti eri local government and central government olobo create nzo obuzibu kubanga kati kisaka lwachi govunana otavunana minister ne deputy bo bali wali ludda wanga bino bino biberawo kati guwagambe muntandi kwa ndi bamunga nti aba minister siba jo ku supervising akajugezi wa nachobe that is true kati era ne mubalu wenu yes. President alagira head of service of public service advertising omulimu kubanga nze omuku bantu abane unso kubanga yasigala mu kesi yali luyimbazi ebyo bintu bya Jennifer byabereera webyo luyimbazi ne mu committee oyabereya acting ED
komiti za paramenti ya ino uzivu nga kwa amanyi nyo engudo ya damu ba, gundi wa babele la muunra ba chimeze ilamu imuavane vya katosi nelu imbazi ya liyo anji nga batu kanga banafu nyo nga wakungu mgovernment bobe njini nga wali corrupt na wakungu wali mgovernment nga wibakoze sa chuvulaba ingini ya bianda ya batu wala mbiyo katosi ni inga kampani teri yo ngoyo senketo yalimu Amerika mcheyo na jana hawa ganti kampani ya Amerika gendo kule kubo yu nzenjese aliku magic parking wali yes so kati wafuka so we nanyi ni magic parking omanyi Butuna gina mbulango nja kubulira nanyi nitako buno manya nanyi nitako nja kumanya lwachi senketo yali wo edo nja kumanya lwachi luyimbazi ya fuka deputy indi kakati omuntu yava mweyo history nomuleta nti ate yagenda okutereza KCCA ate Museveni attitude ye mu KCCA nayo nechuka mu bisera bya Jennifer babangane budget ya bilioni lukaga kati bano ba kisaka badi wena bilioni bisatu in fact kuno ze yongedde ko lokuwa muri mweza World Bank ezokola Kampala Metropolitan zengudo nene batuka ne balemerwa nokusasula bana abere ngudo bakirina ne badukira ku muryango gwa parliament ebitaliwo mu bisera bya Jennifer so kati simanye wagena kuleta omuntu omulalanga atidi M7 kukibuga ekyuse kubanga M7 kibuga akira abamubalonzi talabu takira wanga kibuga kya gwanga yala bawunge ekisulo kya balonzi boti banonze chovola buli wagenda yali mu yalavo mu rubiji yagamba abawo nti timwalonda babaka ba parliament weyabadde ruwero same story yabera complaining kubanga abantu be mulonze mu bitundu sibabe Khalifa Maliki akubuza nti nese muju president natuka n'okugoba abekitezi nga yetali nyanga yo a responsibility tujinyonyola tutya yo yabuza nti awo abantu bagenda bo batya ekisoka ekitezi na kugamba wana ebintu bya magola ba magola baba wa sente ekola vaccine mu covid bwa gani Museveni agenda kulamba nga tuna akola vaccine ni bayiwa chemical mu byumba yumba byabwe Museveni bwatuka ni bagamba abamukulembedde nti twakayiwa twakatabula chemical Museveni atya nye ndwadde nebyo okumunga ndi ekitezi wali ewawunya abantu bafa Museveni nagenda yo ekyo pita go kisubira gola batambulia mu mask asobola okubera ne mask ye na ayimirira ku kimoto ko pozi ngagenze mu helicopter ebyo bamutwalira videos ya raba nze chenka kasandi wali itwali na yemmasiro amasiro waliyo amasiro wabantu bali bajudde bwe batinga ati wali yo uzu first of all amasiro gali bya bufuzi bya manyi nyo but to wali yo threat ya bulamu na yeno ya ati ayo Museveni ati okulwala ati okufa ati obulwadde nenga chenka kasa sina kunonyereza chentebereza ndi ba kisaka bateko kubanga babadde babasanze nebirayi babatumukola nga byabalema ni wagandi kitezi ni ripoti zi wagandi ya furumie ripoti za government ya ulumba ziteka mu gula ulabila kuza parliament parliament yegena nekulo kuno nyeleza nga bode yogera chirane conclusion ni chirana ngeno waga amantiono ya zizo msango ni ngeri ya guziza mulala wanti ya guziza budget kansembiwe chino President Museveni wakumi yo budget mu parliament waka parliament ya wasinga baite pamanyi ntisende ebintu byazijjako agenda ziwaroko niwe bategeera ne bawogana nyenduru ne zivuga atenda ne bazimua kati ripoti za government nge ya Museveni utaenza kunjuliza ripoti nti ripoti ya Gambia ambuliriza lutindo nkomawo nzira mu parliament neeriyo nakendo agamba baguma nti but Baguma, all of you have trivialized death. You have 35 people dead. Don't you think that is call for action enough? Shouldn't even these officers have resigned on their own for taking responsibility for 35 lives lost, more people buried and unaccounted for, humans in a tent with nothing to go back to? Isn't that reason enough for one to be sacked or for one to resign on their own without even a call to action?
look at humanity before you look at politics. Nakendo. So who should resign? Mm-hmm. We have said Chitezi is from 2011. So I said I went to Chitezi because I'm speaking in English. I know Kwanga Rumanyi. Nagende Chitezi. World Bank. Semuja kugambi. Nti ye. Yali mbaka wa Chitezi. Kumina. Tuwe karakasa. Chiamanu wange uwe Chitezi nge chalo. Niba musiwa. Nimea wange sempe wa eduka budu. So, ngatuba gamuji wano Chitezi. Laki endo mamu ami wa mchala simanyi. So ani abadeo. Mwabobo nabe bagoba. Ani abade mchifu. Nae batagobie. Ani abade mchifu. Kumareje miaka jona. So ani are taking a responsibility. Abade mchifu kumareje miaka jona. Ukufa kumina gumu. Nukwa kwa ikaya aliwoku wawo. Haa, waluwa mwala, abade mchifo. Ampli nzanko mao. Dutinda wano kuredi Simba, Peter Chibazo mstudio za Jiko Anjulia. Nina Ibrahim Semuju Nganda, nina Richard Baguma. Nsongeze nja ulo, eyo njagala kuvayo, nini nebi ntubibidi. Echimu, chaba tambuze, bakuno. Bantubakaya njiba kubenduru waganti. Nae government tesobola bagala nduru kubakubira nduru mparlament inti bobo ba isiza mgame park nga bagenda eguru north inti ba weyo waiver chisoka obakirizo kubira nga basobola okutambula ekiro ekyokubiri nesente za park bali mezi sasura naga nti simu sango gwa fenti karuma ya gudemu necho ne government na yekirize nti fena tufiridwa tosobola kubera nga gwosigadde ofuna musajja yangambye nti bwe bavuga basi eze sawa ze bafiirwa bwe batuuka ku sawa emunga bakoma wenu nti baba bafiiridwa olunaku lulamba in terms of business operations n'abavuga truck bana abatwala ebintu mu mambuka n'okukola kutya nti bafiirwa olunaku lulamba naye yangambye nti kyewunyisa nti obaru wakuba tulimu mambuka. Ntiteli ya tufaku. Somehow it passes like nothing has happened. Ndoza bata andise guru kukoze sa park. Bavugira kuspeedi ana. In addition kuspeedi ana. Ba ino kuyimirida bweziwe da sawemu. Nti oli angami nti nebweziwe rango olimunda mpark. Atete baku kiliza ku exiting the other side. Nti ba ina kuchigeti. Ndoza baita huko gate weba parking waganti mpaka ngaziwe zezi furuma naganti na ingi dead kati uweda mvuga luachi tuondeka ne mfuruma naganti echo echo kubiri samuju mbalabie kumu parliament ne ndabie muvumbeda vumbeda when does parliament make a statement inga nkambwe kumunamaje waganti government ya Uganda President Museveni wa vako inakufugibwa wa maje oba wa police yeka Baguma ntandikide uwo echa parliament sichimanyi dirwe berenka ambwe na ye dwesobola kuba ke chigere kutaka bobo ina bobo bamuyite mu committee ya defense waruo emisota je bakozesa mu kunonyereza ya science mu laboratory bajijamu amanyo fangs basara fangs ni baba edagala liba geza koku nonya dia engeri jyo soboro kurwanyisa mu obutwa so bajira ne baleta ne bange ina cheruma obutwa ne buvayo then ne babo collecting ne bagendo kokora gundi obusego mubita obusagwa obusagwa ne buvayo ne bagendo kokora okunonyereza antidote edagala lisoboro kuyamba obusagwa. So cho saba parliament iringe ogumsota oguri mu laboratory bajijamu manyi niye basobola kujja mu busagwa baba babwetagwa okugenda okubukozesa nga bwe baagala. So simanyi obo manyi kyogamba nti parliament bwe baba baina kye baagala ekole babukozesa so ekyo kye kya parliament. Then
echa gundi echa park changu rakwa tichinaba kutuka omkuru chuchuka rakwa tichinaba kutuka omkuru immediately bwe kituka omkuru na sarau kijakore echo changu goli yega nti mbafa ko kubanga bava mu kagayo gani kesta kituka kumeza yo omkuru kijakusari bwao mangwa bwera singa wabayo gwa sinka nakati na chimugambo jige mbicho mchiteriza mbicho Samuju. Baguma ayogedenga civil servant kigambo kimu kimu bwasirika. Tayongera ko. Usoka njenzi kiziganya ne baguma. Parliament amanyo teina nesimanyo bano busagwe kyalina. Kubanga omuntu bwalangirira ndi tata wangu bava kubukulembeze muwozi kaine rugawa. Addako musirikale. Era kubanga constitution nsomedde parliament speaker article 208 ya constitution ngirimo ibintu bibiri ebikuru kisoka nti amagye gagenda kubera non partisan ekyo kubiri amagye gagenda kubera subordinate civilian role nemugabyo mbi muwozi kandi rugaba yabimenye narangiria kandi tugwana wagira ati nangani civilian tagenda kufuga Uganda abaka numu Kenya walo professor Bwa maro kuisa okujja term limit in parliament yo musamvu naga ndi parliament ya Uganda Museveni nabagamba na dictation parliament yeveo bachiwagira ngo walaba kansala lukwago Lord Mayor ye yaberanga speaker muteka ngatirina chuko wa KCC ne bamujjawo tebada mukutula tebada mukufuna sitting allowance kubanga bali batula kuwa lwo speaker niwaga bamujemo obwesugwa eno parliament nene eri weno musebe namaranga ni parliament njijeo babaleteteka nobat mau muteka lyaleta muli mu concept ya proportional representation chitegeza nti FDC ja kutula ngeri esalewo nti ku list yaffe bano bajja bwe bati basi wala parliament yokuwagira kubanga oli bwalangirira ndi obukulembeze wa civilian bugenda kuvaawo kyoshye ne mu parliament arangi namu mugenda kuvaawo ne wendese nsonga speaker na abamujagujagu aga government munyonyole asoso kuogea deputy attorney general wa kafuzi na agamba ndi mu constitution muri mu dembe lyokweyogerera abamu kuba muzemu kuba deko ni wagaba segonano ze asinzo kumwiso bibi nagamba nti mu constitution kyayogedde kitufu mulimu okweyogerera okwexpressing opinion nagamba even wrong opinion baje expressing nagamba even a stupid one katugenza kumaliriza nga speak omulaba anonya bwadduka ku nsonga ena ingire kuna nsonga ngiyimiriza nga tusoba kugiyimiriza this is serious matter olita stating kujawo President ndiye kanena mu kastaga nti bya civilian biwedde oliana akulembe baba munamaji kugauli MP ali wadali concern nti omusajja byaogera ine mara bitukirira tunabya ne parliament naye bwe batibonaye bakitute kati nikikomao bwe mugambi nti nanga nti aba defense baina nchiko zaabwe nyingi ne kwasa abasirikale mpisa kirekeyo naye nze nadenye na Peter gonyogera naye Nijuke chigambo Dr. Besigye ya tugamba. Dr. Besigye ya tugamba ndi mu 7 bwabaye ne kintu kyarubirira. Katugambe nti agenda jinja muri mu Kampala. Ni munyoro mukono nakwata Bombo Road. Ni bwasange kikande nga kirimu amagwa. Umusanga asaliriza ngaddayo jinja road gye yali aga. Naganti buli bintu byeyesaako essira mwegendereze. Nalina omusirikale omu nanyumiza ebyali mu nsiko. Nanga Museveni yatambula eruweero omu. Ng'abuuza ettaka lyani lya gundi. Ne batambula essaawa nga mukaaga bakyali mu ttaka lya gundi. This colonial distortion we must address. Omuntu omu yatya n'ettaka lino lyonna. Museveni n'atandika nga yina appetite y'ebyettaka. Ngali mu nsiko. Kamando mugu bayitanga magala enkubejja. Nakunganya abaganda abali mu nsiko. Nagaba nyankule bagala kutubira ttaka gabagenze mu buyinza. Kati Museveni bamubuulira nti oli ali mu kubayitamu.
abakunga yena wagati ani yabagambye ebiyo fe revolutionaries to concentrating ku nsonga nkuru si zinani yabagambye ibyo takane bivao nali ne nnu amanya mushega nga ngamba batu kamulubiri ne bakola point bazi fine tuninga 10 point program zaso kakuba 12 ezasembayo muri munne taka amugago twakakwata ubuyinza uraniko kuyumbagana abaganda kubyetaka ni bajimusuza bagenda kukola constitution ya 94 na kumiawe taka ni bali musuza nga yaga nditaka itika kubi yali ya government ye sarao ilecho mu communication yenga constitution ya bade aga even tibi bata address buamara maje taka ni waji musuza na kumiawe landa act 98 juki utolo wayo na mbuganda na atafuna chimara na aleta amendment ya 2010 na atafuna chimara kati utafie wawe di minister of constitutional affairs awada alese constitution ngezeyo yori Museven ngo agenti wawa agenda jinja kati nze ndoza nti ente kateka ya Museven efana nani ya Mugabe ne ya Eyadema Eyadema watogo tiyakwata buyinza na abuwa mutabaniwe ne ya teka we mbera yonanga mutabaniwe ya teko kubutwala omutabani Eyadema uruafa ni constitution na ajijia wongono ya gambi Nigeria, Ghana, insezi ya ni munga anono, nwachi tunakuyamba kukubakaru, nitu joka tukuwamba buwami. Nima munga ana, nima leta speaker, na afu gawe mwako bagumu, nateke kukuronde, uli na nyagaka lulu, na ingira, mumateka. Kati Museveni, nze gwe manyike chitono chimumaze kongo wa maulide. Museveni tagenda kuteka teka Muhoza, jia wambe. Era Muhoza, kujia kukua Museveni atuse nga mwaluri ya kudiba. Sisubira yo Museveni. Kubanga awumu dalilu wa chitula nga presidential candidate ya Muhoozi Kainerugabe chisubira yu paka nguwa tuse na uta chovula wa Mugabe chenda mwe satu yali achie Simbao at 93 awantibachie uunya waka meru ni bia aine miaka chenda mumu samvu abeda bufaransa nei aa siku wala wazi bufaransa ya gambi kuchenda mumu samvu agenda kwe Simbao 2026 at 97 Museveni yali mweyo kaliba nga wanaba akyategeera ekkubo erimutwala mu State House Entebbe n'avayo najje na Barcelona ne yebaka ajja kuba yeesimba okuyonga eggwanga litabusenga ensi endala so kati abaka wa Parliament abasinga abamu bamanyi nange kyemanyi nti oyo Museveni naye ate waliwo Museveni okwagala okubeerayo n'okera ku nkya n'ofa oba olwadde oba emyaka gigenze oba namagezi kubanga omuntu luwakula ebintu bingi ebibeerawo nze taata wange n'emyaka 9 musanvu kati naye ategera n'okusinga b'emyaka 5 era ye yafunamu ka stroke tubura muno rani muba president aha tabusobola yangamba nga yayogera kuba kadde nanga nti ndaba wano ndya nywa nyambala nene mamala bansange bwayise nga nonya mulimu bakubira esimu waga nti nganda agudde dalu nga nti emyaka oche jituka ngo ino bivako so parliament si chenzi kiziganya ne baguma collectively parliament teina kyesobola kukola olwa namba ze n'alemu ezirimu nene kye yayitaddeko kobukambu kale wakine tisatisamu abaka be n'alemu teriyo n'omu ayogedde ng'ensonga tugirese ni speaker nga buli dashika asala amagezi najivamu nanga bali omusoba dogambaki nti ara muhoza ebuka yadayogera casually oda mpaka lwage yinsunga njikulo zinze ewe the defense can handle that matter kati che kizibu che nsonga olwalero mbadde madenzija jamu nankwata naonga kushera toni nintuke na kasero primarao tajwa special badandita mafuta ni gamugu wako ne parking ngikuwa bali guard ne sibu binyonga Museveni nga aitawo ama SFC weri mendi onga mchara we atuitako nga agadewe ku kadata abayiri kushira tonga nti abakise ne moto kamuku tadde moto kanga bya mwami nene ya tamula ne toyi na kino mutabani kati abamuli abambuza Peter Chense byosere nanda zenyu nti ne speaker nga bwagambie aba defense twasola chi handling Minister wa Defense or both yakoze omukolo mu constituency ye. Naita Muhoozi Kainerugaba ngo mugenyi omukulu junior we tiyako myokweji yada isi nabanja mugaya ne kuluno katona ya muwade wisdom tiyagenze na sindikana kadama mchikirire ne watu kamu ode yokuogera
Nakadama, deputy prime minister. Na imirida mwombe funga betuogera nguito mgenyo mkulu. No mwombe fusebo mgenyo mkulu OHT wa kainerugawa nguito joyogere. Prime minister ngaita omunamaje. Nga muranka ya government nange semu jumu si nga muhairaki. Mm. Prime minister na mwita joyogere keri ya bantu. Nga eyamu yise abero mgenyo mkulu. Ye mukama we. Ye supervisor we. Ye supervisor we. Ila supervisor junior na mwebaza. Uli mukozi murungi. Mwazi kainerugawa yewazizo both or both. Supervisor ukubero mukozi murungi. Kati, baguma, ainzo kuwa sicha wadate geza. Nebu agama nipamente ye mumbanyo. Bubaba agar okula kukusagwanga. Bajitekera kewa okuruma kukusagwa. Usagwa okule minimemirala. Abade mutufu. Nenze, nebu usagwa sika kaza nebo bucharimu. Kwa hoa otukane kutavula. Kubanga musobola okwe buzabuzama raka bali omusabadde consistent ngaga fenga secret tugama akonti muwozi kale lugaba yadda ko bichi obukusirika niye ngoli minister of defense noita omuntu gote ko supervising atoko makumuita naye navayo nakwebaza oli mukozi mulungi kyokitegeza ndi ate goli omukozi wono junior kati akapamenda abasinga lenga kyecho obulimba kubyo nase muju ababikabikako babikabikako ne bisikato asale sale okutuuka lumulo yatutte president wa yadwa Gabon abuzabuza nnyo era nga takiriza olwakazini yamugamba ko nomusiba yali ayise meeting bu historical high command kazini aga esijimanyi omuji anongenda basiba nabagabo batumwine nti kazini agenda tusiba nenga yali asobola omusiba atekawo kechifananyi nti abali mu bifo bayina obuyinza n'abuzabuze ennaku zino bagenzi bamulambula eggulu be bamukwekudde naye ateekateekawo kembeera ninawe yali ngaasinkana bakamandanti ba UPDF nga bali ku bino ebya nazzi n'okuimplementinga we bali bagabira ennyo emmwanyi naki kati nga bayise minister wa defense nga ye nannyini musomo bwe yatuuka nga sempija ya minister wa defense sempija ya luwa okutuuka kizibali ya baliba tegeka nga practically ejeri yonao kuwa kuwa ame kamando kukawansi okuja kwa mtabaniwe nga webali nipagama nti tutaandiki omukuru ya tuuseda tutaandike mga wanaka no we have to wait for the minister you see our boss the minister has not yet come ilaba haliba muwade ntebe maseri minister weyaja yeye na ajisese tula na ajize bali na ganti minister ya atula wali mwaze hile mkuru sempija ni mbuleba nga wamanyi nyo budobo na hati nga mkufao sempija nga yeye wombeka buwati na ajida hati na yeye no manyanti siya wado mkuru nenga sari no kuja kwa yachaziza parliament aina discipline parliament nechale uwenga parliament ya mremedeko ukugenda Sarenga hali ready okuja parliament yenu okusinka na speaker wali sare iyo discipline ya ajirina sare ya tugamba murundi gumu obujubu zeseruka na tugamba nti wali uo mkoro na agamba nti ugu mkoro tumwini ya gendo mkora tumugamba hii na agamba uliye yanso kama ranka ya ino gukora iyo discipline ya ajirina so bobena nobu yinza tuweta agabulaga kubira na huo uwa maje uwa tojia kukiriza civilian ya vere kida kisa kuwala mpaka sozo ulangiriri uwa chubula me kati umanyi pita tuli wa ndu wanja ulo nze tuakula wafe wakati tafe ya tuigirizo kukola nitusomba matoke kuchalo nitukula ulichimwe chukole uwa muntu akula kuchalo kati abana abangi benza de abekejo benza lide mu Kampala muno mwe nayingira nga nze kusoma makerere ga no kulima nze ngine mukono ndi ma neba newu nyera bagende banambura ko ndi badayo ndi batu si kati muhozi chekejo cha kuliddemu sale yali mpamba nyinga bali munsiko balwana in fact wabuza abasirikare cha making okwera popera tiyabaku bako uruganda leo ni president ya geza kwenye dukweka na afuko msirikalo wabuliji agenda meketevi kajyo neva ne
neba muagali neba siri kana baba muzi kumsebi na maji ya gaita ngamaji ya gasare ninge chikuru mubino vyo na vina ngastugenze muevyo nze manyi butunuli devido subulo kulinde nkuba noya nulevi ndu lumu netatonya ichisela Uganda chereke depita chikena kupera chizibu kubanga nze mkuso kanade stegede muozi kaini lugabo ya fulumia tweet na agamba nterisi vya na jakufuga nganoza agamba fi nagenzo kulaba angaba wagizi wa mkodomiwe luwabogo badamu nemanya ndi kati ya wakawe njini wa mseveni walio kuruwani lobu kulembeze wakati wa maje neba civilian civilian ya wada agamba mganda wa baguma kati wa maji ya wada agamba uli civilian mkodomiwe nti gumulai nitoli imu civilian kukuita tata wa unanga nti why nga mulai ni muende yona angoba mu kati ebimu kubibadewo ekizibwe nyeri Uganda kukubiranga Museveni amakage ya gatwara ndi Uganda na yoke ekimu kubiyobugagabye abana bayino ku discussing ani anachisikira in fact yensonga nkuru nyo kusinga bino futwinzo okubitwaranga ebyokuzanyirira naye nze ekyo oluvanyuma bwena kirabye ninga uwa na wetu tu sefiti watu lana disivirian gubogera ko CFA base mu junganda abageno ku registering ekibina abawa kabo barabanga omukisa go kulembera Uganda gwabwe teguliko kuvuganya kibava batandika muhozi tiyagambye FDC wa PFF obani a mweti babalaba mu ne yagambye no civilian ya wasa mwanyina nti gwe gayi muzeyi wa fa oba walemererwa va mu bintu bino gwe togenda kufuga nze nzira ko kuwanga gwe ate mungeri ya kujerega na aga nti to kuwanga liwa maji ya dom police nga mujerega ii nole mwana kuingira ko police nole mwana kuingira ko police wakiri kinalabye mwe chikuru nti mwae Museveni a privatizing the state ya Uganda netu kanga batekwa okujivuganyiza okujisikira bali munju bobera ba era olutalo lwetwolekedde ngoje ko olwabe benyini wakati wa civilian no wa maji abali ewaka atefe ona Uganda tuno olutalo runene olwokuba kakasa bano nti bannaffe ene nsi sibi mu kya bugaga kya kitamu erimu bananyini bawe miliyoni ana mutano wateko kusala wani anajisikira wa civilian yo bawa maji ambuliriza rutindo semuju karuma mugende mubogerereko e karuma nzendoza nti obuziwe tuina ebyo bulambuzi bya Uganda twabizimbira nnyo ku kintu kimu ekya parks waliwo okwegendereza atendoza nga kwa nsonga nti heavy traffic na dalo budde w'ekiro ng'ensolo zitandise okutambula zisembere kwanza lyo nasulako e karuma eyo ekyobe batu gambe ekiro engeje tulina okwegendereza mu ensolo nga zitambula na kino fact ni batu gambe n'okuyingira ngo budde bukyaliko kati baba paka genuinely baraba obuzibu bwatuuse kyeki kiro twatandikiddeko ekya kitezi kati karuma okutuuka okwabika egwanga ne lyesiba eyani yo yali zaini nze era ndi gwe bagenda okutwala responsible because karuma yasobola n'okuyikamu natta abantu abeera mu mabaasi abasuka abantu 8-7 eyo nga UNRA bagiyiwa andiketi kwekwe UNRA olwa egonayo gedde ne kagina akulira UNRA nga mubuuza abantu be kasokoso be mumaze emyaka 10 nga mwabagamba temuzimba mugenda bakompensate nga tuyiseewo ekkubo ne sene ze tweola muwawa decent nanganga twafuna lirizi kote so nga ntono nnyo tutekeke sala watu nafuna dirize zuwe la msekendi kota kati hoyo gojo kufunana tekuwa kweusa nga kwa funano li shua because kama bende wachisaka baku wade budget ni magama ntuwagala send billion mokaga okudukomisho ninga chitezi nova wemu nkira nova guba for negligence Peter nsonyuwa kati mbuna tuwasa ngo mchari yari yako yedu alilo yesoroti regional referral hospital tuli komiti ya parliament mpi zituwe changa nye tuwasa ngo umuchara ya kafa umuchara nga yafa ya kuzara nga bawe ajira ku boda alete sende wagule sutures Dr. Waiga ya gani sutures tegeza gozi ne pamba nga tiba mwopare nitufu mwomukazi ubuta wa yuri ucha agambi unu cha kubiesi mga agamba humanity umukazi na gani tibudiru na kutulu ongo sawa chara 17 sende ze mumpa bwenzi kozesa mu kubagulira uzi ne pamba nsobola okukola yenna ku mukaga
nga msala nguwa deyo gwe mumpa nti abasigadi nemba tunulira nga bafa twaddamu okwasama yes kina abadde nkugamba nti tusobola kungamba nti ogobye bulamu Dorothy urwaki tizi sibazo nungamba kina abadde ne deputy mayor nangamba nti kitezi bajita unfunded priority nemba gamba ne muvumanya oluzungu ekintu bwe kibera priority kibera priority unfunded bwe kitabera bwe kibera unfunded te kibera priority kibera priority it is very simple urachi nawo okiriza nti bakolere tamu nawo jitambulireko bakujerega to kiri so insonga ebandala nyo wabadewo ateke head had to roll Eyo story tujiveko tude kukirana ni kati semujua badamaliza abapaka bo batunulira they are core business ensolo tuzitase tukole tutia neoli aina strategic responsibility yegwanga uyina okutunulira nzijukira Johash Mayanja obera ni strategic responsibility yegwanga otunulira lifespan ya Karuma Karuma Bridge omanyiki bino kibazo byoleta Karuma Bridge nebera emergency Karuma Bridge is not an emergency no it is a man made disaster waiting to happen like this lwakubanti omanyi lifespan yayo omanyi capacity yayo by the way okebera ne reports jeziri ezigamba nti banange tutegeke goloza lwache yejinja bazimba weri nemara okugwa ne bagala weno wayi ni wali okabaganda tene veyo ngabamanyi bali wakira ya weakness yayo ni wagala tuzimbe we ndala mangu yale bagizimba baganda kati ntu jitadde oganti Karuma bayite bamanyi e Karuma onze naita nga bakakola repairs bili ni waganda tutu mira ne kati bagenda ku repair tujye tujikwatiride so ebintu ebimu kiki twagambye we na gamba nti mwe abantu bafudde ekiri emotional kyogamba abantu ne banyumirwa kuganti bakoze bulungi gwa bakisaka balemera Karuma bago byani abantu balajani na mupaka government yenu kugamye nze twatu kesuroti I will never forget in my life ngo mukyala afudde dwali uli mutunuli dagala kuzala omwana lemedde munda wa kusala ne bamutunulira nafa omukyala nagamba kama banga abambogolera omusala gwe mumpa buli lunaku nongosa abakyala 17 bwengu kozi soba gulira gozi ne pamba ne malongosa wiki emu kubaguwedewo era basigadde njaba tunulira bafe yeah, bali basibu omuvubuka wano etugenda yo omuvubuka ali ku internship embali bamwa chuzinze mbu ya neglectings omulwadde omukyala naye ngazaala bwe twatuuka yo ne tusanga nti oyo yali mukyala wa 23 okuzaala olunaku olwo mu ddwaliro ba consultant ya bali bagenze bebatumye wano okugenda kunya ne bagamba ono tumwe medo kuzaza abakyala abiri tumwe medo as an intern tumwe medo era intern yagiyite kati lwaki tumulwisa asobola oku executing abakyala abiri mu basatu bonna ne babeera nga baza bano ba senior tewali yaliwo ebyo tebifuluma rwasa abuliriza lutindo